Yes, Euroforum kwetuli ne leero tukomyewo. Ebyokwogerako tubana bingi, ebyokubaweereza tubana bingi. Ne leero tuzze ng'era tuwa endowooza zaffe ku political situation eri ewaka. Ndi wonna abaami babiri. Omwami omu mulayika mumanyi naye omulala mugenyi. Amanya Moses Mugisha, nze muweereza amahosi nze program. Kansabe abaami bano baabuuzeeko nabo. Sebo Steven. Sebo. Nsanyuse nnyo okubeegattako wano ku mukutu gwaffe omuganzi ogwa Euroforum. Amanya gange bampita Kisule Steven nga nviira Kampala. Ng'essaawa zino ndi wano Germany. Nange nze okuteesaako okulaba ku ngeri ebintu gye bigenda mu ggwanga lyaffe Uganda. Steven webale Sebo. Tombuuza ku balabi baffe. Abalabi ba Euroforum UG balamusizzaako. Nsubire muli bulungi. Abafunye ebirungi tubasanyukiddeko. N'abafunyemu ebizibu abafiiriddwa tubasaba Mukama abagumye. N'emyoyo gy'abagenzi Omukama agiramuze ekisa. Amanya gange nze Tom Crane Mulinda. Sinzidde wano mu kibuga Copenhagen, Denmark. Yes, abo be baami be tuli nabo olwaleero. Nga tochi twagala gikubako ewaka gye tuva. Embeera eri ewaka olina okuba nga oli bize nnyo okuba nga sure tomanyi kigenda mu maaso. Naye nga wiiki tetambudde bulungi generally nga eggwanga. Bingi ebaddewo nga tombwa saasidde abafiiriddwa abakoseddwa nabo abatokyalingiddwa psychologically olw'embeera ebaddewo okuyita mu wiiki eno. Tom, njagala okukulisa n'okwebaza show gye walimu ku Friday. Simanyi oba okyalinamu ka hangover okuva mu show eyo. Show yali nyuvu nnyo. Music show gye walimu. Emirimu tugikolera bakama baffe munnange. Okola bukozi munnaye paati yo. Bakama abo. Era kituufu obuweereza buli eri abalabi baffe bakama baffe. Leero nno tuli ne Steven Kisule aba Germany eyo. Gwe munundi gwe ogusoose okubaako wano ku Euroforum. Naye ensonga ya political wave gye tuyinza otuuma amannya ag'enjawulo eri ewaka ebadde okuyita mu wiiki ewedde. Naye nga ffe twagala kwebuuza kuba bangi bazze boogera ku nsonga eno. Twagala kwebuuza nti eno unrest, instability eno, wave eno eriwo. Escalation yaayo ki ekigireeta? Ki ekigireese? Tulabeeko ko okulonda okw'enjawulo okuviira ddala bbiri gumu okubaddemu controversies ez'enjawulo. Tuzze tubiraba 2006 ko tulinga yali controversial, 2011 Besigye agambye musajja agenda, 2015 akalulu akawangudde ateekeddwa Kawusa Risto omwezi. Tutuno tuzze bwe tuti. Byonna bibaddewo ebityo. Naye olwaleero tulaba nga scale egendera ddala waggulu. Naye twebuuze nti ki ekireeta kino bannange? Ansa nyingi, ebibuuzo bingi, ansa ntono. Naye Kisule, gwe ebintu nga obiraba. Ndabye ku Facebook page yo ng'olabika oli update nnyo ku bigenda ewaka. Gwe obiraba otya? Olowooza kino ki ekireeta embeera eno? Kaakati nkozi nange nerabidde okusaasira ku baafiiriddwa. Mbasaasidde nnyo abaafiiriddwa abantu baabwe mu ngeri ez'enjawulo, abafudde COVID, abafudde endwadde endala n'abafiiridde mu eyo unrest yabaddewo ennaku ebazita. Nabo mbasaassiddeko nnyo. Mukama abafudde Mukama balamuze ekisa. Kozi n'ekirala nga tuzze ku mulamwa zino kagamba eno embeera ngiraba mu gavumenti zaffe za Africa nti tegenda kuggwawo kati. Tugamba kigenda kubeera bwekiti paka ensonga lwaki ebiseera ebisinga gavumenti zaffe za Africa teri gavumenti, sisuubira nti mu Africa mulimu gavumenti ezigala n'opposition nedda, naye gavumenti ennyini ejja mu bukulembeze kubanga jjukira ezisinga zijjako by force.
ejja neeyawulamu ekikunegamba kakati gogenda zanya paati bweti ffe tugenda sala ku paati kyova nti olaba nti basala ne baddako eri ne badda eno ne badda eri kiringa onogamba nti omwana taata tugatta omu naye tulina bamaama ab'enjawulo mu maka ag'enjawulo ng'ogenda n'okyalako eri nodda n'okyalako eri era obalaba engeri gye bigendamu. So bwe mba nkutegeera bulungi kye tulina tebakiyita opposition tiimu eri emu n'ayawulamu ba players abamu ne bagenda eri. Okay. Era bwe mba nkutegeera ddala bulungi kino kye tuyita opposition eringa connivance. Ekyo kiwulikisa kinyonyo kye. Gavumenti ennyini yeeyawulamu kyova nti ekiseera kituuka abantu ne babuuka tukuyita kubuuka kati naga naye omusajja ono alabika akolera gavumenti kyova nti ne kubeesi okutandikira ddala ku sefani ku Sebaggala baani abo bonna bonna twagenda ng'abantu bajja bagamba nti ono akolera gavumenti tumuveeko kati program political wave yasinga okuba ey'amaanyi ey'abeesigye yeŋŋamba nti era olaba ekiseera kyatuuka abantu ne bagamba nti abeesigye ono ateeka okuba akolera ki akolera Museveni aggala luggi lwa Manju tebaagala muntu mulala yenna ajja akole ki ayingire asobole okubeera ng'akulembera eggwanga engeri gye bakuliyetingamu Besigye engeri gye yajja azannya politics we kati tulaba ne Bobi Wine ye same they are molding him the same way tutunulire genesis ya omuntu ali atulaba njagala kino ndabo bawe nkitegeera n'omulaba ayinza okuba akitegeera engeri gye ba shapingamu Besigye engeri gye ba shapinga Bobi Wine baani kaakati gavumenti nini nga we nagambye ngesobola okugamba tumaze okukwata ekintu kyaffe nti omunyama gwaffe tugukoze eki tugukutte nti ye kaakati mwe mulina kubanga buli ggwanga libaamu abanyigirizibwa n'abalifunamu naye kati ani agenda okuba ku saidi y'abanyigirizibwa kubanga wuliriza buli opposition yenna aba representinga omuntu anyigirizibwa essaawa eyo kitegeeza anyigirizibwa waanaavaawo tewagenda kubaawo opposition kuba talina byagenda kukola ki kubeera nga arepresentinga okitegeera kati aba ayagala gw'osigale ng'onyigirizibwa kubanga aba ayagala akukiikirire gwanyigirizibwa okitegeera Steven Simba wakati awo mu bigambo ebyo bifundafunda nti ffe kye tuyita opposition it's just a mind game nti gavumenti gyekola neteeka abantu baayo ne babaleka nga bajja opposing ontegedde bulungi wow ekyo kipya nnyo Tom sabo Simba wakati katona nyawo Tom simanyi mpulira concept simpya nnyo mu matu gange ekyamazima zenkyaludde okuwulirako gwe kino Steven kyannyonnyola oba kyaleejinga gw'okirowoozaako ki? Nze nga Tom sijja genda nnyo mu mind games siridinga nnyo minds sijja kukkiriziganya nakyo ng'omuntu sekinoomu one engeri gye tulabye political climate yaffe engeri gyekola ki gyetambulamu owabuuza ekibuuzo lwaki political analyst etuuse escalating okuba etuuse weeri kituufu ddala ekintu kino kize sijja gamba kikoleddwa mu mwaka gumu kize kikolebwa over time bayinza okuba bakibuildings emyaka 15 okutuuka okuba nga kiri bwe kiti nga bakibuildinga batya mbu ogenda n'ozibikira emiwaatwa gyonna omuntu gye yandiyiseemu oku airing out their grievances gwe ng'omukulembeze n'ogikola ki n'ogizibikira bw'ogigala akaseera katuuka omuntu n'aba nga talina kyafiirwa omuntu n'aba nga ali kugamba nja ku example emyaka 1996 2001 omuntu yayambalanga yeero ye mu mirembe nga teri amukwatako oba kitegeera nga teri akola ki naye katuge Moses Woli right now tosobola kwambala t-shirt ya NRM n'ogenda mu downtown mu paaka wansi n'otambula mu mirembe
Twalabeko ne basi ensiige yero gye bakuya amayinja mukana akadde. Naye nga gwe weebuze lwaki tutuse ku extent eyo? Obuzibu buli ku bakulembeze be tulina mu Uganda. Museveni yakwata mu kinaana nga bamubbye akalulu nga Museveni yali Katumba Obama yambala wa kinaana ku kalulu nga bw'olaba Katumba ne mayambala saawa eno. Naye n'agenda mu nsiko n'akola ki? N'alwana, okitegeera? Naye yava mu nsiko teyayiga, okitegeera? Teyayiga ebintu bye yalwanisa luli byaze akola overtime mukati naye atuse kirambo alinga agaba abantu nabo batandika okufuna naye bamulwanise bulwanisi okiraba. So abakulembeze nze ngamba gundi escalations okutuuka awo kubanga abakulembeze be tulina tebayiga tebayize. So nze kyengamba ekyo. Okay, abakulembeze baffe tebayigidde mu bibaddewo y'ensonga lwaki escalations okutuuka ku ddaala eryo. Tom ku nsonga yennyini gy'oliko ndowooza embeera efaananako eno eyabaddewo yali ya walk to work oba actually just before walk to work eya Kabaka ya kati gundi eyo nti kyali kikwafu nnyo nti naye abali ku ground abamu balaze nti ate kino kyabadde akyalinga kiringa kumpi kyalina okusingako awo. Simanyi nnyo extent yakyo naye nga bye tulaba ku mawulire ne live shootings ze tulaba mu bifo ebyenjawulo tulabako omusajja omu yadde mukono awo nga kugamba akuba amasasi bati ku kizime naye ng'oyinza oba akute butida nga zino ze twakatwanga mu buto ebyekitu naye nga sobola kuba amasasi gaddala. Kitegeeza nti kino ate kirina level kwe kigenze naye ate kyewuunyisa okuwulira Stephen y'engeri gy'alowooza ku kintu kino. Simanyi Tom bw'okiraba nti yo okuba nti gwe wogambira nti gavumenti eziyize yalowooza nti gavumenti ziplantinga abantu betuyita ab'opposition kuba ndabye Stephen mbakootize bulungi ti ne Bobi Wine batandise omushapinga nga basishapinga Besigye. Olowooza endowooza bw'etyo omuntu agiwulira e Kampala nga asomye naye nga tebalina mirimu abafiidde malwaliro abaddeyo n'abalina ebizibu ebyenjawulo. Most recently abafiiriddwa abantu baabwe nga yawulira ogamba nti kyetuyita Bobi Wine nti alwana kujjako gavumenti nti just kazannyo ne gavumenti gwekyo tekikulabikiramu ng'ekirabika ng'ekiri sensitive mu nze mbadde njagala nnyo nsooka enzireko katinja mabega eri musajja waffe jazzeemu okutuuka ku kino kyetuliko essaawa zino. Jjukira fenga sijagamba bannayuganda kangamba abaganda balina olugero olugamba omuntu yenna akwagaliza ekkomera aba akwagaliza kufa. Kati omuntu yenna gwe basiba ne bamuteeka mu kkomera atuuka wala nnyo mitima gy'abantu okitegeera. Kyova olaba nti Besigye ali ku record nti yakyasinze opposition akyasinze okusibibwa ye engeri gye baali bamusimbamu gwabo bakimanya basoma abantu nga olaba nti Museveni ng'ono wagamba nti teyayiga kubanga byo yayitamu kati ye najja n'akola gavumenti ye n'agenda mu maaso n'akola ebintu bye bimu nikoga ne yeeyawulamu ekikundi kiri kikole bye yakola ye nga walaga nti atereeza okitegeera kuga kisigale nga kibivinga nti kituufu waliwo opposition kuba ono byakola Museveni bye yakola nga bamunyigiriza okujja mu bukulembeze ye n'akyekolera. Stephen endowooza yo nakyali eri quite intriguing nti olwaleero mu political space tuwulira abantu na mirundi ebiri abawagira gavumenti oba mirundi esatu abawagira gavumenti n'opposition ne silent majority. Naye ate mbadde sinawulirayo agamba nti kyetuyita opposition kazanyo yes Besigye bamuyiseeko mall n'ebifaananako we bityo naye ate ekya Bobi Wine abantu bayinza okuba bamu tebamwagala naye nga at least bakkiriza nti ali ku opposition era alwana kukosa gavumenti. Naye kati okugamba nti ne Bobi Wine kalinga kazannyo simanyi tomugolowooza otya ku ekyo kubanga kino kyonna kiddayo nti kati ffe abeebuuza nti eno political unrest evudde ku ki kitegeeza naffe twebuuza ekibuuzo kifu.
obuzibu bwe tulina ekibuuzo kyetwaleese si kye tuli mu kuddamu tuli mu kwebuuza era njaga tuyambe omulabi waffe ali eyo ekibuuzo ekyo twebuuza nga tugamba lwaki gundi politics waffe atuuse waneeno unrest netuuse ku this level kyekibuuzo so kati oli azze atya engeri azzeemu ani amusimbyewo nze ngange Tom sijja kiyingiramu sijja kukigendamu nze kyenjagala okuddamu tutuuse tutya ku extent eno nja for example nzikiza Bobi Wine akoleddwa gavumenti eno naye nga emukoze mu butamanya mbu Bobi Wine azze ayimba ebintu ebikwatagana ku muntu wa bulijjo naye nga gavumenti tekola ki tebifaako kitegeera singa ebintu Bobi Wine byayimbako gavumenti yabikola ki yabifaako n'ebikola Bobi Wine yandibadde azze ali mu nnyimba ze ali mu kubusaabala ye ali mu bibye ali mu mirembe gye okitegeera naye nage agatuka n'alaba nga alaba omukulembeze gwe tulina azanyira ku constitution eringa sikaati agibikula bwagizza eri bwagizza eno okiraba n'alaba abakulembeze be tulina ng'engeri gye beeyisaamu naye nagamba no n'atandika okuteka bane munatandika okukunga abavubuka n'agamba naye mwenyigire mu nsi yammwe mwenyigire mu bigenda mu maaso okiraba abantu ne batuuka okulaba nga balaba NRM yalina primaries mu covid mu kaseera we yali omubi ennyo naye nga tewali muntu n'omu wa NRM akoze eki akwatiddwako primaries nezigenda abantu ne bagenda ne balayininga n'okulayininga mu maaso oba okitegeera mabega g'abantu mu covid oyo ne batakwatibwako okiraba ate Bobi Wine n'avaayo n'atandika n'okukola campaign ze ate yo n'omukwata n'omugalira so bali abantu balaba nga unfairness gwe gy'oba otaddewo okiraba balaba kajja kwekeza Bobi Wine tana muntu gwe yagambye mu Kalakasi mu downtown Bobi Wine badde bamukwata yagambye n'ogamba yagambye banaye let's peace ng'agamba abantu banaye tukose mirembe temukola ki naye obusungu abantu bwe bazze nga bu accumulatinga nga bwe tulaba singa abantu balina babakubamu tiyagas ne babakwata ne babakwata okimanyi Bobi Wine yali takola kintu ekyo kubanga yalaba ku bantu ab'ekibiina ekiri mu buyinza nga kikola ki nga kikola ekintu bwe kityo n'agamba sijja ki naye yalaba nga bali tobakuteeko n'omala gundi bakasali nkusasala bebekulu bo ne bayisa ebivulu okiraba ne birabibwa ensi yonna ku TV Ronald Mayinja n'ayimba okiraba naye nga kankuba kino ekintu bakiyita omuntu ala bwe ndaba nga Moses Stephen omuyisa bubi nange ntuuka ekiseera neekyawa okiraba naye nga naye lwaki muntu munange omukola ki gwe omuyisa bubi bwotyo okiraba so nze sijja genda mu kya gundi opposition teriiwo ono asimbiddwawo nakola bwati nze nja kudda ku kintu ekyetulabako n'amaaso gaffe aga bulijjo mbu Moses lwaki oli omuyisa botono ate ye n'omuyisa goma n'okuteekawo abaana n'ebyana okiraba n'otuuka nga security forces abasajja bajjeyo emmundu bakuba bukubi yes nvumirira abantu hooliganism ebeera mu gundi mu kwekalakaasa abantu abamu bakola ebyabwe nkivumirira ne sekuvumirira yonna yenna simanyi lwaki oba omuntu atuuka weekalakase mu mirembe naye awo watyo nga liseyo space ewera yes Tom weebale nnyo ekifaananyi kyowa mu bufunze kyonnyonnyola kiringanga edda bino ebyekito we twakwatanga kapa ogaddewo ennyo ogisanze mu nnyumba osibyewo oluggi otandise ogikuba nti mu mbeera mu kwerwanako mu kwekyawa eyinza okwagula naye nga tebadde na intentions ekwataakinga bukyoyogera bwe nkifunzaamu kyekyendaba then okuba nti no tetuyize then n'ekirala mu mupiira tukuba nnyo olwali nti ekisaawe baakiteza akayinja omupiira guyingita gudde eno mu goolo emu so nti ground teri level naye okay Stephen kale kireke nga kihanginga nti well Bobi Wine ayinza okuba nga si opposition byalaali nga bamustaginzeewo kiyinza okuba nga olina ensonga nnyingi lwaki olowooza bwotyo naye Tom yagamba nti tutuuse wano obutali bwenkanya bungi olowooza wano tutuuseyo tutya kakati
niyanze ekibuuzo ekyo mpozi n'okwagala okuddamu Tom okusooka nti tuddamu ekibuuzo kyennyininyini nga omulamu oyo gugamba naye teri kibuuzo kiddibwamu nga tekirina introduction nsuubira wayita oba oddamu ekibuuzo kyonna kyonna naddala oba akolako political education nti ekibuuzo kyoddamu osooka n'owa introduction then n'ogenda into details okitegeeza introduction gye tubaddeko nti lwaki bino bijjawo essaawa zino kati oba olina okugendako emabega n'omanya byavaawo katono nnyo njagala Achel okola reference ku tinjagala kukola reference ku Facebook post yo gye wakoze recently ekyesanze nti bantu bangi bapostinze nnyo ku mbeera eno ebaddewo olina post gye wakoze jo wataddeyo ka video nga mulimu abasajja nga leka bakabinga beekalakaasa naye nga balabika nga bali well trained then waba abakomentinga omuntu omu yakomentinze muzimu ku responses zo wagambye bwoti nga embuzi bwe zifa obuyaaye bagwadde bail ya million emu imagine 1 million and the lives lost n'oyongerako comment endala nze sisaasira n'omu afiira mu bya kisiru walaayi kino bwe nkimajinga ne kyetwebuuza ntutuuse tutya wano olabika nti Tom kyannyonnyola tokkaanya nakyo yes tutuuse tutya wano era n'ebigambo bino ku lwange nyinza okulanga ebiri very sensitive naye gwolooza tutuuse tutya wano in line n'ebigambo ebyo kaakati nze ebigambo ebyo binazzeemu nti omuntu afiira mu demonstration way that is not even demonstration that is violence okubeera nga mukanyuga amayinja okuddiza poliisi okubeera nga mwasa ebintu by'abantu okubeera nga mubba ebintu that's violence that's not demonstration nsobola okubuuza Stephen ekibuuzo gana mu maaso sebo mubuuze Stephen nsobola okubuuza ekibuuzo yes wabaddewo abadde babba n'abakola ki naye waliwo abakubiddwa amasasi nga tebabibaddemu abakubiddwa amasasi nga tebakoze ki abafudde nga tebabadde mu buvuyo obwo ne bafa wekiriko waliwo gaba omusajja w'embaale chairman kati kankubuuza ekibuuzo naye tomusaasira anti wuliriza nze nkonda emingo njagagesodde mu kibuuzo wagambye wali eri butokola ki tosaasira bantu bafudde mu kati kyenkubuuza ekibuuzo LC1 Masaka eyafudde Masaka yabadde agenze ku stopping abavubuka kola ki kwekalakaasa ku stopping kutunula okay kale ne baba yabadde agenze kutunula kyonna kyeyabadde yabadde tali mu kwekalakaasa yabadde part of it alabika okay ne baba yabadde part of it amasasi agamukubiddwa abantu era naye tomusaasira sisa uliriza kino mpuli tugende maaso just bale mbuza kibuuzo sona tubeera ku same page okay Stephen just ofuna response yo clearly Tom abuuza nti tomusaasira answer eri yes or no sisaasira muntu afiira mu bintu weebityo katikkira ti chairman oyo tomusaasira kati chairman kale kaŋŋambe answer yes or no tomusaasira kubanga kakula Stephen waliwo abantu abakubiddwa amasasi nga tebaali badde namu ebibuuzo bingi wuliriza waliwo ansa ya no naye ng'olina ogibaakinga oba ansa ya yes ng'olina ogibaakinga kati chairman yinza omusaasira nti waabanga yabadde avuddeyo okugamba abavubuka bave ku kkubo bakole ki badde eno kubanga ekyabaddewo mu biseera ebyo wabadde owulira shooting tear gas and shooting wabanga yabadde avuddeyo kujja abavubuka ku kkubo nja musaasira wabanga yabadde avuddeyo kujja naye kutunula kikigenda mu maaso sijja musaasira so basically omuntu takyalina naddembe kutunula ku kigenda mu maaso uliriza ebiseera ebisikiriza woba bagamba olaba n'omusiraamu agamba nti wobanga enjala egenda kutta osobola okulya embizi kitegeeza ki obulamu bwo osobola obulabirira nga ggwe you are responsible of your life
olaba nti essaawa zino yatya gaasi abantu bakanyuga amayinja amasasi gavuga ate naawe n'ovaayo n'oyimirira ku kkubo gwe sijja kusaasira oba ofafa. Okay, kambuuzemu ekirala Steven. Steven, kambuuzemu ekirala. Mukyala wa Kyagulanyi Bobi Wine. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Yadde ku international interview emu. BBC. Mu ddoboozi lye namukwotinze. Nga bamubuuza nti gwe ng'omukyala wa Bobi Wine toli moved okuba nti bawo bamusibye tomanyi na kiddako tomanyi na kigenda mu maaso. Answer ye yabadde really outstanding. Yagambye nti kiba selfish osooka okwerowoozaako nganzi ng'eri waliyo masses abafiirwa obulamu masses n'amenya list. Gwe tolowooza nti it sounds very insensitive okugamba nti n'omuntu azze otutunda ku kkubo nti gwe tomusaasira ng'ate mukyala we gwe basibye gy'alowooza tasooka na kwerowoozaako wabula ye asooka n'alowooza masses. Tolowooza nti kiri quite insensitive. Kakati ekyo kiddamu bwe nti tasobola kugamba kiri inhuman okuba nga tosaasira muntu afunye ekizibu oba afunye ekizibu naye kisinzira ekizibu ekyo akifunye atya. Omukyala oyo wagamba nti sisobola kwerowoozaako nganze okitegeera. Ye omukyala oyo alinayo baganda babadde ku kkubo essaawa eyo alinayo baganda ye kenyininyini yabadde luddawo yabadde mu beekalakaasa oba yabaddeyo ku poliisi eri nalufenya essaawa eyo nga baye bamusibye twamulabye mu kkooti okawuka ng'agenza okumukola kikyogezaako tegeeza wano nti ye yabadde ali samwa nga ali wantu awali fast teyavuddeyo kwekalakaasa nti lwaki bange mumusibye yavuddeyo kwekalakaasa bakola statement nti abantu bannanga abantu mavu basse yasoose protecting her life okitegeera era kambuuzemu ekibuuzo ekirala. Kakati njala kwetwala nti nze ndi mutabani wa chairman oyo yafudde Facebook pampita ayita ne nsanga comments egamba nze sisaasira muntu n'omu afiira mu bya kisirusiru walaayi naddala kagambo walaayi omuntu ategeera obusiraamu amanyi kye kategeeza. Otekedde space kinga sinnafuna na kunnyonnyola kuno kunnyonnyola. Gwe mutabani wa chairman ati ono nnyonnyola era nja kwetondera. Sorry yewe apologies ensonga lwaki tugamba apology buli kintu nja kwetondera nti munnange nze nange nze nakitegedde bweyo nsonyiwa wemba wente nabadde nkitegedde naye okusinziira nga bw'oŋŋambye nsonyiwa era ekigambo kyange njakizza. Omulabe waffe ali eyo tuli wano ne Tom Linda ne Steven Kisuule nga twogera ku nsonga era nga twebuuza nti eno embeera we tuli political level kwe tuli tutuuseewo tutya wano era evudde ku ki. Steven annyonnyola wano ensonga ze naye nga mu ngeri egy'annyonnyolamu ayawukana ku Tom agamba nti gavumenti tewulirizza amatwe gagadde. Era nze njawukanira ddala nnyo ne Steven. Jako example ekisooka nze n'omwana gwe bakubya amasasi ne gamuyita mu kabina mukwano gwange yampidde nanga bamugane bamukubye. Omuvubuka yabadde aggalawo dduuka lya PlayStation. Amasasi gye gaavudde okumukuba mu kabina teyabadde na ku luguudo. Twalabye kamera ku gundi omuwala yabadde mu kizimbe waggulu nga omusirikale aiminga okuba amasasi mu kizimbe aimlessly. Otegeera so nze sikyala kukiriziganya na Steven n'omulundi ogumu kugamba musisaasira kintu okiraba. Yes Tom katubuuze Steven kino kya gwolowooza ani alina omukono mu kino ekyabaddewo kuba okusinza bw'onnyonnyola si gavumenti ani alina omukono mu kino ekyabaddewo oba ani alina omukono mu escalated unrest eriwo. Nga sinannyonnyola ani alina mukono mu kintu kino ekyabaddewo okusookera ddala tusooke tulabe lwaki abasirikale babadde bakiikinga amasasi mu bantu. N'ekyokubiri ababadde bakanyuga amayinja golooza babadde bameka n'abadde tebakanyuga amayinja n'abadde tebeekalakaasa babadde bameka abadde bookya ebipiira babadde bameka n'abadde tebabyokya okitegeera. Sooka ne twebuuza ebibuuzo ebyo kubanga oba otunuulira clips zonna ojja sanga ng'abantu nga 10
be bali mu kanyu g'amayinja be bookya ebipiira be bakola ki naye nga balaba bonna tebalina kye bakola okitegeera kyekisooka kugamba yeeyo nga viso gy'olaba okusookera ddala nti tolaba bangi abakikola naye ate abakafiiramu olaba nabo balala ebiseera ebisinga abasirikale bonna batendekebwa bwe bati nti bakuona akola effujjo ku booli atalina kyakola ono akola effujjo olaba bakubye oli emiggo olaba bakubye oli kino kati ate banakwata ku nze eryo ssomero lye batendekebwamu saagala kuliyingiramu kubanga bwe bali batendeka bwe batyo. Steven, kino kyogera technically oba olowooza? Nze nsomesa ggwanga nti omuntu oba olabye ng'akacyankano weekali galawo mangu genda kubanga tomanyi bigendererwa bya gavumenti naba opposition bye bakola ssaawa eyo kubanga ebiseera ebisinga opposition zonna zizimbira amawulire n'ebifo bye balimu mu parliament okufuna ssente ku zino violence olaba violence ebanga ekaka nawe nti ojala mu opposition ng'avaayo ng'ayogerera bubi gavumenti anoonyawo ki kabulisimbaazo essaawayo anoonyawo bulungi kubanga kimanya abantu aba wansi n'abasirikale bennyini abamu bayinza okuba nga bakolera gavumenti eno opposition eno gye bayawulamu nabo bayawulamu ne mugamba kakati gwe you have to shoot. Okay, Steven, katutunire ekifaananyi ekigazi ku muntu atulaba wano oba n'abantu naddala kati fe abogera nti tuli ku ground eyira ebigambo bye twogera birina bye biwa direction nti oke kirabika nonolaba boogera bati kirabika ne mu nsi gye bali balaba ebintu ebyo tebitambula kirabika batuguza ku magezi gali eyo. So kino ekifaananyi kyowa kyekuusa kifaananyi kyolabye ku ground e Germany. Kakati e Germany kiri bwe kiti demonstration tebeera violent nedda bwemuba mulina kye mugenda okudemonstratingako muwandiika ebbaluwa ne muwandiikira poliisi ne muwayo n'ennamba bantu bameka abagenda okutambula be musuubira okitegeera so point e German demonstrations tezibeera violent era ke nabadde mbuuzizaamuko wali nti kino kirimu ani akinamu omukono kuba si gavumenti yeereetedde embeera otuuka wano ani ali answerable for this? Bano abeeyagalizaamu ebyabwe. Who in particular? Ali in particular mukugambe gavumenti ojjukira nabadde ntandi Anthony yagambye nti tetuwuddayo mabega ojjukira nabadde nkutandikira engeri gavumenti kuba kati kyetwagala okwekizaamininga nti tutuuse tutya wano tuyinza obutagenda kukwata kyusa bintu bino naye eddoboozi lye ery'omu nga walabye ku social media Free Bobi Wine amaloboozi we geegasse tuyinza okugamba ge galeeteddwa okumuta tuyinza okugamba naye at least abantu beegasse for a positive cause. Olwaleero kino ekyabaddewo twagala kwebuuza nti kyavudde ku tuyinza kyewala kati bwe tumanya kyavudde ku ki then we can address it. Tom yagamba gavumenti ewuliriza kitegeeza nti abali ku opposition bapushinga gavumenti kuwuliriza. Stephen waba takkiriza nti gavumenti si etawuliriza then ani alina obuzibu? Bobi Wine ne kakiliki ke kakola nako alina kakiliki kakolagana nako nga kakiliki kalina okubaamu aba gavumenti kalina okubaamu abasirikale n'abantu abamu abali diaspora abatagenda nakubaayo abagenda okipushinga obupushinzi fight mulumbe naye ng'ate ye agamba mulumbe ali eno ali mirembe gye akimanyi n'okimanya nti eno toyinza nakanyugira poliisi jjinja kubanga ekyo kirungi nnyo okumanya nti waliwo ate endaba bw'eti ey'ebintu kubanga tuyinza okulowooza nti ffenna tulowooza ekizibu kiva wano naye nga ekyamazima ffenna tuli bannayuganda bakulidde mu Uganda ebintu byetwaye bitambula naye kiyinza okuba nga kiwulikika bupya gye ndi kuba nze ng'omuntu sikirizaganya na muntu agamba nti Besigye mall kati ate olaba Besigye kati okubula nti ate Bobi Wine nti alabika azanya mpulira ng'ekyo kipya matu gange anyway Tom golowooza otya? Obuuza nze mbuuza Tom seba olowooza otya Tom?
Owanike ogire ku kamera. Okay, kati nkomyewo. Yes. Tuwuliziganya bulungi. Nze ebirowoozo byange era bijja kusigala nga bwe nayogedde mu kusooka. Nga ngamba sikkiriziganya na bigambo Stephen byayogera. Ate bino ebintu bituse ku level bweti kubanga gavumenti erimu abantu abalina endowooza nga Stephen gy'alina. Mbu tebatunuulira kizibu we kiva kutuuka we tutuuse wano. Ne batunuulira mbu bano bali violent. Bakano kakiriki baagala kubba bintu by'abantu. Bamenya amaduka ga bla bla bla. Okitegera ne bakola ebintu bwe bityo. Ekira kyengeza kugamba. Ne batatunuulira ensonga weeva. Njagala ku example. Tuze tubeera na opposition nyingi nnyo mu Uganda. Besigye basibe bamukwata naye abantu ne bateekalakaasa. Bulaaya nsiyuka mu gwe basooka okukwata Bobi Wine. The whole of the world Bannayuganda gye bali mu nsi yonna beekalakaasa. Era nabo Bobi Wine yabatuma beekalakaase. Abantu ne beekalakaasa. Omuntu bw'avaayo ne yeekalakaasa. Yes, mubaamu abakola ebitali bituufu ebikyamu. Ne babba ne banyaga abantu ne bakola ki mwe bali tetusobola babaamu abamusoodira naye look for a reason lwaki bano abantu beekalakaasiza, lwaki abantu Moroto, lwaki abantu Kotido, lwaki abantu Kampala, lwaki abantu Mukono, lwaki abantu Mpigi, lwaki abantu Emichera bonna beekalakaasiza. Look for that reason. Naye bw'otandika okuwa era kyekyo president bwe yavuddeyo yagambye abakuba abantu ba NRM ngenda kubakolako n'atalaka ne remorse yonna eri abantu abafiiriddwa obulamu era nga Stephen wali mukola waneeno ekirama kankubule bantu mmwe muli mukoze sezza abantu okwekyawa abantu ne bekyawa nze nvumirira bonna abantu abookya ebipiira ne bakola naye sometimes ogenda n'okulaba kama naye omuntu atuse nga talina kyafiirwa. Museveni yakwata banne abavubuka baali abaana abato emyaka 22, 27, 23 ne bagenda mu nsiko. Okiraba ye alina moral authority ki egenda mu nsiko okulwana? Ani yamutuma mbu lwanirira ensi? Teri ye yakwata banne ne bagenda ne banunula ensi ne bagituusako bagituusiza ne baagala kugifiirako bufiizi baagala bagifiireko ne bagenda okujesonyiwa okugita nga bagikoze bubi. Naye Museveni yandibadde hero mu Uganda singa teyazanyira ku constitution n'agireka n'abanga ne NRM esobola okufuga mpaka bwekola ki. Naye out of selfish interest tutuuse waneeno. Nze nvumira abantu bagamba Bobi Wine alaka kirikike no. Bobi Wine yakunga abantu Bannayuganda buli omu gy'ali. Actually, pena yatufuula okubeera alert okumanya ebigenda mu maaso mu nsi yaffe so that we can be able to hold our leaders accountable. Yes, Tom. Actually, ebisinga byonnyonnyola nzikanyiza ddala wamu nabyo. Wabula ate kimpa kyali ky'okwongera okulowoozaako n'okuleka olulumi okuyiga. Manyitira nnyo okwematiza nti olumu nnyinza okuba nina endowooza gy'enkumi emyaka naye nga nkyamu. Kyova neegomba nnyo okulaba nti abalowooza engeri enjawulo ku nze. Stephen, engeri ky'onnyonnyola ekyamazima kimpa nnyo chance okwongera okubaako ekirala tekyembikkula. Stephen, kambuuzeemu. Okkiriza nti Uganda yeetaagawo enkyukakyuka? Regardless of any agireese. 100%. 100%. Olowooza waliwo enteekateeka ezikoleddwa mu myaka 15 egiyise nga ziteebera mu ggoolo y'enkyukakyuka? Tetunnakifuna ekyo, sinnakiraba. Okay. Lwaki nedda? Kuba okusinziira kubanga njagala kubuuza nga sibuliza mu context ya Bobi Wine yekka. Ankube torch 15 years, that is Besigye na Bobi Wine. Tolowooza nti wabaddewo plan yonna ey'okuleeta enkyukakyuka? Plan eyandibadde kaŋŋambe nti wabeerawo ebintu by'olaba ebiraga nti abantu nti tulina kugamba omuntu atupresentinga ngaffe abaagala enkyukakyuka nga represente
presentable sigamba nti yali muyaye yasoma nti oba teyasoma mulimu omuntu mulimu ekintu kyolaba nti aliidinga enkyukakyuka alina birowoozo ki eri eggwanga naye saagala awulira muntu ng'agamba sooka mpa obudde leero mpa ku budde leero muganda obudde sebo mbukuwadde kubanga manyi waliwo omuntu omulala atulaba eyo ng'ali curious nnyo okuwulira ddala ground ya kino kyolowooza sebo obudde olina saagala muntu ajja n'ansuubiza enkyukakyuka naye nga example zandagirako enkyukakyuka ye eri mu bwongo bwe eŋŋamba nti uganda ejja kufaanana nga libya uganda ejja kufaanana nga somalia okitegeera tugambe ekyo kiba kiwuliriza mpuliriza Tom mbadde nkusaba oholding a reaction eyo omwami ono asooka kuba manyi nti kyannyonnyola kokuba nange somewhere ndi quite perplexed nti omuntu waddembe okubanga alowooza nti si Bobi Wine si Besigye naye okay waliwo ate wano ebingi ebiriwo obuli awo byewandyagadde okugera sebo genda mu maaso Bobi Wine ŋŋambye saagala muntu ajje nga nteekamu ekintu mu bwongo nti enkyukakyuka kitegeeza muntu kugenda ng'eribya we tukiraba ng'esomalia we tukiraba nedda enkyukakyuka biki by'oteeseza eggwanga biki by'otuteeseza nga ffe abaagala enkyukakyuka believe me or not almost 90% of Ugandans baagala change 90% kakati kati ngeyo ndanvuddeyo nga soose nenvaayo eyo essaawa zino nga naye mu 90 mwoli mwendi 100% I need change 100% 100% I need change naye ani agenda okumpa eyo change gye ngenda okwenyumirizaamu saagala change egenda kuzza ggwanga lyange mabega saagala change egenda particularly ku muntu ayinayo emyezi just particularly ku muntu ayinayo weeks nga 7 okulonda omuyambeko afuna ekifaananyi bw'ogamba nti omuntu agamba nti saagala nti njala Uganda efuke nga Libya particularly ani agamba bino kati kansooke nkubulire kino akalalo ka 2021 ako temubala temubala lwaki ekyo bwemuba mugamba nti waliyo change after 2021 through elections ekyo mukite kisooke kugamba mukijje ne mubwonga essaawa zino tubale 2026 at least ebigambo bino byokozesa tebizitowa nnyo ogamba tebizitowa anti this is my opinion and you have a right to it 2021 so temubala nti omuntu wemubeera ne candidate nga 90% you need change ne bamusiba ndeetabula this example ne bamusiba somewhere nemwekalakasiza essaawa ne bakikontaininga within hours era nekiggwa ng'omuntu wamwe akyali mukomera bali ne bakikolera ku peesi yaabwe ne bamutwala mu kooti ne bamuta nga mwabagala enkyukakyuka mwenna muli waka nga bakikontaininze mbuulira nti bwe munawangula akalulu mulina ekyakye muyinza okukola kino kyokka kisooka ne kibalaga nti gavumenti ennyininyini eteekawo akalulu ekakontrolinga so there's no change for that now right now bano nga gwolowooza kati fenga etuli na bannayuganda oyinza okwesanga nti waliwo omuntu nga ayagala change naye nga talina buzibu na Museveni either ensi gy'ali mu ye akiyize nti omuntu ajja n'abaawo emyaka ebisanja 2 n'agenda nga ye talina buzibu na Museveni kati ng'ate awulira Stephen amugamba nti change togisuubira kati oba omuwa magezi ki omuntu wemugamba nti change tagisuubira kati mba mugamba agoberera ebyo byalaba nti ye abifunamu nga ye oba muvubuka noonya ekyokukola olaba politics ono tumweyigiramu lwakubanga tuli baavu okitegeera abantu banyiivu essaawa zino from lockdown they have lost their jobs okitegeera abasinga babagoba ku mirimu tebalina kyakulya banyiivu naye singa abayingira mu politics bayingiramu lwa byanfuna politics is money my friend Bobi Wine simumanyi nnyo in particular ne Besigye sibamanyi nnyo naye akatono ke mbasomako ko mu bitambula ku media naki balayika balinamu of course politics is money
kati then bayinamu already ebyabwe then banoonya ki mu ntebe y'obukulembeze waliwo beyo mugagga ava kukola n'agamba sikyakola kuba ndi mugagga oba gy'okoma okubeera ne ssente gy'okoma tozeetaaga kuba n'ebizibu byeyongera ne responsibilities zeeyongera byanfuna si byakuyamba nsi teri politician Bobi Wine alina ekirowoozo ekirungi mu ntandikwa ate nange ne ndowooza najja ngatta engeri gy'azzaatambulamu okumuvaako okitegeera Bobi Wine alina endowooza ennungi mu ntandikwa ng'agamba si politician kubanga abapoliticians bonna balimba okitegeera tagoberera bibiina kubanga ebibiina biri controlled by the government kubanga gavumenti erina obisponsoringa okitegeera tagoberera bibiina talikola kibiina era n'afuna abamugoberera bangi kati wakyusa endowooza yate n'akola ekibiina kati oba ofuuse politician oba olimbye kubanga oba ovudde ku kye watandika nakyo omuntu atakiipinga kigambo ki omuntu aba mukyamu era neewuunya nnyo omuntu yenna ali diaspora ng'akkiriza mu muntu omulimba kubanga ebiseera ebisinga wano tuli straightforward omuntu bw'ogamba nti kino kibeetu Stephen omulabi waffe tuli wano Stephen ne Tom tuwagala okumanya tutuuse tutya wano naye katufunemuko ka break akatonotono awo then tukomewo Rain against my window keeps me calm. I lay awake in silence as my world falls apart. She who made me whole left me with heart. Who they say we are is not who we really are. We are who we say we are. Rain against my window. For all my brothers out there trying to get the cake, and keep it going, man. God got you. My world falls apart. Keep going for you, brothers, sisters. When I was young, I told my brothers we gon' shine. I told my mom we'll be fine. I put my fears in good times. I left my wrongs the other side. Do me wrong, I do you right. Tryna hurt me every time, but I'm protected, I'm divine. Keep on waiting for my time. I'm making moves every time. I ain't getting any dime, but I ain't worried about the dimes. I put my brothers in the light. Help my people do it right, cause we just tryna be alright. We just tryna be alright. Gonna leave him out when I go. Living life as we grow. Making moves every time. Wanna hear my sound anywhere I go. Yeah, I put it on for my brothers, cause nobody give me that dough. Try to do it right and make it easy for the next one to come. Stole my ground like I'm broke. I put my heart onto that look. Do not trust none of these bitches. Made my brother Chris, we know. And I put it on for my city. I came from the bottom, now we glow. I ain't doing none rock up and I finna wait till I blow. They say we never make it to the top, we pull it off. They say we never trust a bitch, but I guess it's who we are. And for the people showing love, it was a few with us. And when they do us wrong, we only gotta do them right. I'm tryna do it like them. I'm tryna do it like them. I'm tryna do it like them. For real though. When I was young. dada nti olina akakusiiwa sebo baako kyoyogera ku bigambo bya Stephen. Ekisooka Stephen yeekubye empiso mu gundi ye kennyini ku kabina bw'oba okkiriza asaasira omuntu era akkiriza ku muntu omulimba kati Uganda yandibadde tekkiriza mu Museveni n'omulundi n'ogumu yandibadde yamutadda 100%. Secondly, Uganda tubonyebonye tulina obuzibu obw'abavubuka abasoma nga balina amagezi basoma ebintu babitegeera naye ate ebintu tebabiraba kifuula nnenge mbu n'osanga omuvubuka nga akulizaga muze sigenda kubanga nkiwulidde nnyo si ku Stephen yekka naye nga batogamba musigenda kuwuliza muntu agamba mu Uganda egenda kubeera nga Libya, Uganda egenda kubeera nga Somalia. Naye ngamba ne bano avubuka basoma naye entegeera yaabwe ebintu babiraba batya. Bobi Wine yavayo n'agamba Museveni Uganda egenda kubeera nga Libya nga kitegeeza mbu omukulembeze agaanira
ku ntebe asopolinga emiwaatwa gyonna ejja peaceful change ejja demonstrations ejja abantu okuwulirizibwa aba drivinga that car to the Libyan side oshegera kyabanga inaga Uganda bane ebeera eringa Libya naye yagamba omukulembeze gwe bw'oba okola ebintu ebinyigirizibwa abantu oba driving ensi okubeera nga Libya bwe yakola ki bwe yali buli omusajja yafuga Libya emyaka 45 najjawo abantu bonna abakola ki era naga Museveni bwati wali Bobi Wine tasobola kuba n'agamba mbu Uganda egenda kubeera nga Libya no tasobola takyagaliza Uganda gwe n'ogamba mbu n'omala n'ogamba mbu buli politician baba banoonya bya nsimbi Bobi Wine sente ze yali afuna mu kuyimba obugaga bwe yali alina yalibadde akkiriza okukufirwa bwatyo Bobi Wine okuba politicians abajja nga already babiroodi babifeekeera sente nga bazikola dda okiraba naye gwe n'ogamba mbu Bobi Wine akulidde Kampala nga ffenna tumulaba abaana babazalidde Uganda talinga bana abakulembeza balala ne batwala abakyala baabwe ebweru ne bakola nga nkomekereza era nga bwe mbadde ngamba mbu nsansira abavubuka omuntu agamba mbu Bobi Wine ayagala Uganda ebeerenga Libya si kyayagala kubanga singa kyali ayagala singa yakwata n'agenda bugenzi mu nsiko n'afunayo abavubuka banne n'afunayo abantu ne bagenda mu nsiko naye si kyayagala ate asiba akugamba ayagala peaceful change ayagala bagende mu kalulu bakube omusajja akalulu ye kyayagala abamu bagamba tekisoboka bula kizibu naye bambi omulange ko lyakoze ki lyatwala lyakutte era okugamba mbu Libya ebeerenga Uganda okubeera nga Libya yagamba bwe tubanga tujeewo emiwaatwa gyonna egy'enkyukakyuka y'emirembe egy'okuwuliriza abantu obulumi bwe balimu egy'okuwuliriza abantu kye baagala kiba kitegeeza Uganda oyagala gitwala mu direction yaki ya Libya netavanga n'agamba mbu njagala Uganda ebeerenga Libya no ekyo si kituufu era nkivumbi sikikkiriza nakyo. Yes, Tom, webale nnyo. Actually, ndaba Stephen, ndaba olina akakusiiwa naye njagala kino nsooke empendowooza yange. Bigambo bitera okukozesa kati nga nti Bobi Wine agala sigenda kola ku political party n'amaana agikola. According to Stephen, nti omuntu alimba atakuuma kigambo kye. Sinza mukkiririzaamu. Ekyo nno ekintu etukitwala nga bwe kiwulikika. Tuyinza okumaliza nga mu nsi muno omuntu yekka atatali muntu gwe tukkirizaamu Katonda. Naye kye tuevaluatinga kiri kiki kye twogerako. Kubanga n'abazadde bennyini tulina bye tugamba abaana ng'olina kyogezaako okuggusa. Naye point one mu context ndowooza twogera ku kintu kya bwesimbu oba olaba ne constitution bagyamendinga nga bagikola leero enkya ne bagyamendinga. So nze ngamba mu kino Stephen kyogamba nti yagala sigenda political party waliwo ate kye tuyita improvement mu system naye ng'ate era enjerufu wema nkirabye bwe ntyo kugasigezaako tekinga sides naye mpa ekifaananyi nti kati waliwo obwetaavu waliwo improvement so mu mbeera bwetyo. So naye Stephen kyobadde oyongera okwogera ekintu kino ebigambo akiri wano byendayo byokozesa bingi nga biwulikikanga ebigumumu naye ondabikira nga oli musajja abyogera nga obirayika obikkiririzaamu ebbanga ng'era bye bigambo naye so omuye kyalaga nti atangaaza nti kya Bobi Wine takirangako kyakkunga abantu nti tugende mu byokulwana oba tugende tukole Uganda nga Libya. Ate point yo nti tosobola kukkiriza muntu ng'alaga nti Uganda egenda kubanga Libya okonye ku kintu ekya presentable kikyotegeeza n'okuba nti omuntu alina okweta change mu Uganda alina okuba presentable. Kati ekya presentable nga sinakyo kiddako njagala nsooke ntangazeemu ku muganda nga ngambye nti Bobi Wine agenda okujja mu bino tejjagamba politics kubanga nze nkitwala nti yatugamba tali politician ekyo ngenda kirekera eyo naye yagenda okujja mu bino nga mugagga akoze ebintu bye ng'era ayimba nga ssente azikola mu music we naye njagala mubuulire nti ebiseera ebisinga omuntu w'ogenda okula mulimu ebintu by'olaba nga tebikyakusaana ng'olina w'olina okwekwata kati Bobi Wine ali
waba tawezeza myaka 4 kale agenda weza emyaka 4 abayimbi abasinga bakuyitingira ku 35 between let me say 40 35 and below, let me say ayinza okuba nga ye yagenda okulaba nga kakati asobola okukola record level ye nebeerawo naye nga ate tasobola kufunamu bulungi naye nga ate music so mukinga oseka olina kyagala okuwaka njagala mukolera bagamba nti abayimbi tulina ba frigo abayimba nga tetunazaalibwa naye katulimu asatu nkuwa time yo sebo genda maaso sebo nkuwa time noyogera nowerowooza sebo budde bubwo kakati badde nkyamugamba nti ebiseera bisinga omuntu alina emyaka gyatuukako nalaba nga alina walina okwekwata okitegeera okusigala relevant in society either positively or negatively okitegeera kati nze siwakanya kya Bobi Wine kubanga yakola sente ze abadde music we oba ki naye tujjukire ennyimba z'abadde ayimba ne baani babadde atambula nabo ebifaananyi byonna bigenze bivaayo nga tumulaba nani ne Museveni ne mutabani wa Museveni ne Sale ne Besigye kitegeeza nti yali agala kutambulira awo okitegeera mulimu omuntu amanya goozi ze maaso neyeseetinga kati tukitwale nti Bobi Wine yali mugezi yepositioninga n'amanya nti in case nga music muvuddemu wowe nina okwekwata ennyimba za Bobi Wine kati tukitwale mu kifaananyi ekigazi kuba ndaba wano kati kirabika Bobi Wine in particular atutte nnyo platform naye kati tukitwale mu kifaananyi ekigazi oba oli ate kyewalika kuba kati tosobola kwogera politics wa Uganda n'oyogera biga bisatu natadde mu Bobi Wine naye kakati bino byonna bye twebuuza twagala okutulina kye tuyigamu neki kye twagala okugenda nakyo mu maaso bw'oba nga gwolowooza nti ekireese embeera eno wano bweri Bobi Wine then waliwo akulaba ali eyo nga mu butuufu amatu gagenda kukola gati naye bandowooza tuyinza okwesanga bw'ogambye nti waliwo bangi abayinza okuba babirawe batyo naye nga tuwumbawumba njagala kusaba Stephen owe omulabi waffe ali eyo akalulu katuuse weeks ezitawera ndowooza na 8 ng'embeera eriwo tugira bya scientific elections imbalances eziriwo tuzirabyekokko tulabyekokko bebekule nebbi tulaba abantu abakuŋŋaanye ng'ate ne abakuŋŋaana ne bakinnyola bayinga abantu gavumenti eninga ekinyonnyola naye nga olina okuba nga otegeera nnyo oba oli akati nga ku level mu Stephen gye mwanalizingirako ebintu okukyawula nti ddala ground eri leveled naye nga okituna mulanga eyeekubidde naye ng'ate Stephen gw'olowooza nti bino byonna bigenda mu maaso kalinga kazannyo buzannyo naye ng'ate okkiriza nti twetaaga change gweowa muntu magezi ki era what is the way forward mu mbeera nga bweri kati nga nkonyeko kati nnyo Bebe Cool Bobi Wine anti oŋŋambisa naye kankoneko kati nnyo ku kigenda maaso lwaki Bobi Wine gwe bakwata ate Bebe Cool ne bamuleka okitegedde ate nga bonna bakola ekintu kyekimu naye gwe lwaki teweebuuza lwaki ate Museveni si yagenda lwaki bataddeyo Bebe Cool against Bobi Wine tulaba nti kino ekintu bakirevolinga on a music level balinga abali mu drive za music eyonvuddeyo kakati kyenjagala okugamba abantu nti bannange tugenda kulonda naye to keeping a peace tugamba engeri anyway niebyo bingi nyo ebyokwogera engeri gye tutandika obutandisi kasa tukyakomawo keeping a peace olunaku lw'okulonda yalutuuka tambula genda okuba akaluluko ate tokyawa atakuwagira atali ku saidi yo fenna tusigale nga tuli ba mikwano nsobola okuba nga oli mukwano gwange naye nga tulina endowooza za njawulo twazaalibwa mu famire za njawulo tukuze mu culture za njawulo oba oli mu Lugwara oli mu Uganda oli mu Nyankole oli mu okitegeera
naye ffenna tubeere n'ekitugatta nti we are brothers and sisters okitegeera nti bino ebyobululu politics buli omu azannya kazannyo kufuna kikyakola ki kyazza mu famire kyaddiza abantu be okitegeera teri agenda kukulwanirira nga teyeerwaniridde okitegeera your life first always before you think of anything else ffe essaawa zino tukirowooza nti omuntu atulwanirira essaawa zino tukirowooza nti omuntu atulwanirira ne Museveni be yalwanirira balowoozanga nti abalwanirira naye yatuuka mu State House yayita abantu be bokka Stephen, nina questions ezisembayo. Nina questions ssatu ezisembayo. Then Toma winding up. Stephen, oli German. Ezimu ku nsi eziteredde. Omuntu ali e Uganda eri. Kakoyo ne kano katini nnyo. Ku nsi eziteredde ng'ate tuyina liido omu for 15 years tannakyuka. Angela Merkel. 15 years tannakyuka. Germany ensi eziteredde democratically 15 years omu bw'ati genda maaso. Okay. Oli Germany mu nsi eteredde. Ebigambo bino by'okozesa omuntu ali e Uganda. Jjukira nti omuntu lwabeera mubeere munyigiriza. Afunamu entondo, afunamu okwekyawa. Olumu n'ekitandi munyiiza kimunyiiza. Tolowooza nti omuntu ayinza okulowooza oli mu kubalaata. Sibalaata abula nwanirira abantu. Just nze mbuuza kati ndowooza ku mulabi ali eyo. Iye, anti nange kati mbaddamu nti baganda bange mu nsi yonna, bannayuganda mu nsi yonna sibalaata ne nnumirirwa abo abandibadde baluuzinga obulamu bwabwe n'ebintu byabwe mu bintu ebyabannakigwanizi. Politics muyitawo abannakigwanizi. Nti singa ddala kibadde kituufu nti omuntu ayina agenda kalulu n'alonda omuntu we n'ayitamu era obiwulira n'essaawa zino gye tubadde nga tuloopa nti baatudde tugende tuwaabe mu Amerika. Trump ali maziga agamba baamubbye kati bo yanajja mu Africa atawaabe tebamubye akalulu ekitegeera naye musigala mutya kugamba with love for each other. Muyina kukakkana kwakanyumanya nti politics akawolo kawedde tusigalewo level ground buli omu agende ku byabadde akola. Ekirala Stephen, do you feel any sense of remorse for the words you put on Facebook? Nti sisaasira muntu afiidde mu bya kisirusiru. Oba kati ekiyaaye bakitadde ku just bail ya million emu katola abafudde. Do you feel any sense of remorse? Or do you regret those words? What can I say for this? What windows ebisinga omuntu nze amanyiza ebiseera ebisinga ndi honest. Kyova nti no nagambye sikwatagana muntu atakeepinga his word. Omuntu ebiseera ebisinga kyajja ekiva ku mutima gwe. Kyekyo kyabadde alowooza era kugamba bajjeyo kikyawulira. Kati wemba nakiwandiise kyekyo. I don't feel anything for it right now. Naye nsaasira abafiiriddwa kubanga waliyo abaana baabwe, baganda baabwe, maama, taata, naye nga mwe temumanyi nti ono gwe mwaza tikogamba ogenze okanyuga amayinja ofudde olumya abantu bo. Nga sikulumirirwa naye nnumirirwa bano abakufiiriddwa. Okitegeera kubanga babadde bakwetaaga naye ate gwe teweetaaga bulamu bwo. Yes Stephen, nga tumaliriza nga tugendako ewa Tom. Okkiriza nti tuyinza okuba twetaagawo enkyukakyuka mu Uganda naye nga wekolinze nti abantu abalina okuleeta enkyukakyuka balina okuba nga bali presentable. Ndowooza narrating ye yaani ali presentable. Olowooza Omunnayuganda ali eyo mu kulonda okujja golowooza yandironze ng'agoberera ki oba yandironze ani in particular? Stephen awagirani. Akyekogaya. Yandironze ani in particular. Kati no mulize kino kigenda kubasesa nnyo. Kigenda basesa. Nze sironda. Naye obuulize kano kagenda basesa. Singa katumba. Ka uliriza just for fun.
kubanga sinnalaba era sipadde Uganda Moses kamalirize nange ngende mukama wange kandiyose Katumba kubanga Okay. owookawulira kasajja katwe Okay. owookawulira Okay, kasajja katwe egy'okwogeramu kalaga nti kali positive of all sides Okay. okitegeera Webale gamba nti ye muntu ayinza okukola ki sebo. Yeah, just ekituufu ebigambo njagala nnyo opennessio era ebigambo by'okozesa ebimu ku lwange ndaba nga biri strong naye ate I admire your bravery because it takes a brave mind to stand to such words which may be sensitive to some people. Naye sebo webale nnyo enteesa yo Tom sebo ng'omaliriza tukonsansiremu akantu kamu kenjagala bisaawo kamu kokka bwe kati esebo most times what we want is not what we need. esebo Ekitegedde ekyo ebiseera ebisinga kyetwagala si kyetwetaaga ate keeko kokka. Okay. Esebo Tom nga tumaliriza winding up osibule n'abalayi baffe. Ndi very perplexed n'enteesa ya Steven naye era nga Uganda gye twagala Uganda ey'eddembe twagala Uganda ey'okurespectinga omuntu n'endowooza ye twagala Uganda ng'omuntu asobola okuvumirira omukulembeze omulala naye ng'ate ng'alaba Katumba yakola ki yasinga so twagala mu Uganda embeera eyo Uganda bwekyo nga buli muntu alina eddembe okwogera ebigambo bye naye omulala bulaba bya kisiru nnyo naye nga alina eddembe lye so kati Uganda gye twagala so nze maliriza nga ngamba nti nja kusaba abantu bonna gye bali bakume eddembe nga bagenda mu kulonda buli muntu gy'ali kuuma emirembe nsabe ne gavumenti yaffe gavumenti ya Uganda mbu gavumenti yaffe erowooze ku bantu baayo erowooze kubanga abantu bafudde abantu kati bawera okusoba 50 abafudde naye president bw'avaayo ye n'avumirira abantu ba NRM okubambula okubakuba because bambadde yero naye n'ataba hakuna kyayogera ku bantu bakoze ki bafudde n'atalaga government remorsefulness gy'erina ekyo kibi nze kivumirira ddala era nensaba gavumenti eno emanye bwensi Uganda tegenda kukoma nkya ate ebintu ebigenda maaso ennaku zino social media yajja ebintu birabibwa ebintu bikwatibwa kijja kuba kizibu bino ebintu okubijjawo even if it is 20 years from now ebintu bino eno bijja kukola ki bijja kuba bikyaliwo bayise bannayuganda ng'abantu security forces zireme kuba bukubi masasi ga gundi oli nayimya n'awanika n'akuba ng'alinga ali mu lutalo kwamba bantu babeere beegendereza kubanga enkya gavumenti ekyuka ate bobadde otulugunya banga bali mu bukulembeze so isa muntu munno nga gwe bw'oyagala bakuyise nga tuli mu bukulembeze obwo so nze abalabi ba Yellow Forum UG mbebaza era mbasaba mwekubire ku Yellow Forum UG tunaddamu wenteeseza obubi munansonyiwa gwe nnumiza si tekibadde mu bugendera mukama abankumire mweraba. Yes, Tom ne Steven bane mwebale nnyo akadde kammwe n'ebirowoozo byammwe ebirungi kirungi nnyo okuba nti tusobola okufuna nga Tom bwagambye yes room wetuwa buli omu abeeko endowooza gyaba ku kintu twagala okwebaza okwekuumirako temwekuva ku Yellow Forum Davis Bukenya mu byuma eyo weewala mulimu gw'okola awamu ne Izian UG mwebale mulimu gw'omukola ogw'enjawulo katubasiibule tunayongera katubagaize Sande nungi mukadde akasembayo mwebale nnyo mwebalire ddala.